biri ne mwaso mtu kuba aba bana bajye kuba bakabi nnyo nze nkubuulira bw'obuulira ekiri mu UBC kiyitirivu buliwo mubulungambi obasensedewo ekifaananyi kino okiraba ekikyabaana ekitambula bukedde kyetambuza kyokka bukedde kyetambuza anti nkubuulidde kyetambuza detimiteriyo ye mukiibi ono yasobola atya okavalinga ebyo nga tannafa nebizuuka nga afudde webanga byaliwo nebibeerawo ekyokuli kyenkubuuza lwa mukiibi profesa mukiibi profesa lyamuweebwa anti kyenkubuulira singa bakiteekako imparted commands why don't they question mukiibi oba profesa bwe they concentrate on schools mukiibi si profesa kitiibwa yes is a university title kaakati kyenkubuuza nga tebakyogerangako ngaekyo tebakidistributing baasooka gamba ono mbuoliwo omukazi weyakutukidde mu ngalo eyo layini nenjikuba ye munne ennyo yenfe nenfe eyo layini weyali ezze oyo naye tatwala masomero kitalo naye ayinagage anti nkugaagwa nebaleka bakyusa layini endala kati eyo layini yakuba masomero ga mukiibi abaana bagaddukemu bo bakimanyi nti after taking the buildings they will leave land former St. Lawrence schools kati liyitibwa gundi kati liyitibwa gundi yes kyebaliko this is what is happening ekigambo mafia kyoyogerako tekirina linnya lya kandi nkubuulidde mutwe nti bo baakwata mafia wano omusajja yali kakensa mu bintu ebyo yali Suleiman Kiggundu Suleiman Kiggundu banka yagisuula nebatakiriza nti yagisudde natula ne sente bala noyo omusajja ali egindi ali emmengo oyo atunda lanji nemugamba nti oba Kiggundu asudde banka ye mugireke egwe sente zibulemu naye bwemunagiggala abantu bagenda kutegeera ab'emmengo ne bagamba enkuluze ya Kabaka emirimu gya Kabaka tegitambula netusoobayo mu bbanga nga balinayo obukadde noyo abasajja b'emmengo akawunti ya Kabaka kwaliko obukadde bubiri nga bakuga nti ebbanka olwagigadde emirimu gy'emmengo tegitambula abasajja bali waggulu wano obufere bwabayitirira nti olwokuba mulimu sente za Kabaka gavumenti egigule nenga sendawula tusoobeyo tulabe ku akawunti y'enkuluze kuliko sente emiliyoni zino ezibattula bonna ne bakuga ettaka bwe bati ababaka palamenti abakyala lwaki bebakingi andi nkubuulidde bano abaana bagezi mafiya ya Uganda etambulira mu organizations nyingi Human Rights Commission wayo nabatambulirayo nti bagenda ne bakikuleta nze ekimani concern yes mulimu abaana n'abakyala yes bagala balonyize ku yes. Baana the matter is simple bw'oba tulina ngalabi ng'olina mutwe gwe gamba ekintu kimu abaana mu kiibi beyazaala mu baana baasomesa mubajjeyo tebaliyo kyova olaba kati bakyusiza abaasomerayo nuwulira engalo bizeemianti abaasomerayo nuwulira engalo zisejjembe abaasomerayo n'abaliyo tubuuza baliwa mwe temugenda kusigaza kantu wanon'abaliyo lwaki abaasomerayo mafia will never allow you to discuss the real issue mafia diverts you from the real issue genda osoma akatabo kange byandaala osoma akatabo kange mafia politics nakandika obutabubunaku ba mafia ba uganda nti when you are discussing mwe abantu babulijjo temukitegeera ti the issue would be to in evidence abaana mu kiibi beyazaala mu baana baasomesa bali votinge do you think nti n'abazadde baalikkiriza mukiibi okozesa abaana baabwe ne batawaaba kigambibwa nti yayogeranga nabo n'abawa anti baliwa they are targeting schools bagala masomero kati bayitireeno bali abaana bagezi era wotegeera nti ekintu ekikubye nga bakijjawo kati ennaku zino babadde bakuba omusajja wildlife authority bamukubye tebamuwumuza kuba bobagoberera era batuula kutwalizi mugundi waliwo munnaawo agituula naye webaliduka wano kuba buli omu bamunyigiriza abaana bo buli omu bamukubye mwe temubategeera
kati bakuba omusajja wa Wildlife Authority agende bavaageyoki kasola ba story yaabwe tevaawo bamugamba luli nti yabba amasanga namugamba luli nti yabbaki balina okuteekawo omuntu waabwe ate bano ekibakola obubi abaana bwe bagobya ku mulimu togenda gye bakusindise tolinnyayo gendewo weebake nze never go to state to president's office ye kubanga booli kujooga ne bajjawo ne bakujjawo sente ne bazitwala negyolaze bakufugirayo nedi webakujja mu kifo tolaga walala gende wuwo weebake kola ebibyo issue at stake ku ky'omugenzi bakuba amasomero gagweabagenda kugula bino ebizimbe byennyini essomero eri erinnya eddala litwala ebizimbe bano bajja kudduka teri muzadde agenda kuzzayo omwana we yunifoomu yennyini kati ojjambalo giyisa mu kibuga eriko stigma yes nze nkubuulira nnyo bwekibanga kyekituufu nkubuulira nze nasoma mafiya lizimu kyovula nti singa nakkiriza benyundo ne mbuttirawo pulezidenti n'ategeera nti mu nsi muno mulimu abasajja abanyiiga omusajja yenyonoonyenyonoonye mugenda okole naye okitegeera si kukola na mulala oyina kukola n'ono to be humiliated more sente tozikima walala oyina zikima wannalwaiso yennyini eyakujooga olaba potisi wabwazannya akanyumidde ka nti gwe oyina kubeera humiliated aha nze nkuba ebiraka mu mpale naye obujuuze wange tebukolayo ababaka babuuza abaana bano anti kyenkubudde ekyo si yeyesusi basenga b'abaana ababaka ba palamenti si basenga b'abaana okubuuza abaana neyakonsa nze nkubuulidde ne bwogenda n'ogamba nti buli mwana mu kibigo yazaalako omwana ng'asoma wuwe nti aveeyo tebaliiyo this was done from the beginning nze nakirabiramumunne yamukutukidde mu ngalo munne yamukutukidde mu ngalo munne yamukutukidde ate baba batunuulira abaana senga w'abaana mumukubadduke this is intended to grab the buildings they will take over the buildings nti eyali St. Lawrence gundi egiguze naye nga ebizimbe babiguze ku throwaway places nzekubuulizempuliragwekati you don't know the mafia enkuba yaabwe yonna eri eki nti baakuba wutoda naye nga tebagamba nti bajjawo kibiina bajjawo kibiina kya wutoda si kujjawo kibiina kya takisi era baana okuba katongole butoda era baabiteekawo sente pulezidenti zeyagaana okusasula bazisasula so the target tebagamba nti ababooda tubajjewo no atujjawo kitatta kubanga bo mu nsi be balina okuba ne sente bajja batta buli muntu yenna abaana bwe bamulinnyeeko babamanyi ne bakuba lukwago nga minisita ya health teva mu mawulire lukwago olumu okuvaawo ne bakugamba nti biyitirivu nnyo naye abaana abo gwe balikwata kati ewagundi eri akavuka kati kagala okubba ettaka lyawano egendi wanenakawo nti bali mwezo bamugjeko bwesi bali mwezo nimbaga mukwate entebe z'abalema nnya muswale mu kanso buli awanika omukono okugjako bali mwezo muteeka kagaali k'abalema mufulumye tebasirise abaalidde sente kuba lumala okulya sente bali mwezo afuuka mubi bwe bujuuzi abaana abo bwe bazimbi abaana bazimbi obujuuzi olaba ono omusajja bamwyita ambasada semakula omumanyi abadde akola ku yubisi kati nze namubuulira tudduke nze ngenze bano abaana mbamanyi obujoozi bwabwe bamugobyeyo mumawulire mwekiri mumawulire mwekiri bamugobye kiki